Ate nkomyewo n'essula yaffe ya 20 ng'eriko omutwe ogugamba nti ekkubo erimu lyassa Wamusu. Ekkubo erimu lyassa Wamusu. Entegeka nga zigenda mu maaso ez'okukyaza abaali bagenda okuwasa Nvannungi tekyalobera baagala na kugenda mu maaso n'okulabagana anti akali amaggwa ke kagamanye enkyusa. Nvannungi yalina obukubo mwe yasalinkirizanga okutuuka ewakati era ekiseera kyatuuka n'agufuulira nno ddala muze nga yeerabidde nti ekkubo erimu lyassa Wamusu. Omu ku bakyala ba Kasatiro yasooka n'amulaba, teyabifaako kubanga naye yalina ky'alinda. Yali alinda ki? Omulundi ogwaddako yatemya ku munne ne basalawo nti ke balimulaba omulundi omulala bagenda kumugoberera balabe gye yabanga alaga. Lyali teriri busa ng'obudde butandise okukunira. Nvannungi omutima gumuli ku kati gye yali agenda, teyalaba na bantu abaali mu kasaka nga yeeyuna kulaba ku munne. Bakyala ba Kasatiro abaali balindiridde okumala ebbanga okulaba gye yalinga agenda nga be baali bakola bazza ku bbali nga bamulondoola mpola mpola. Ekyabajja enviri ku mutwe kwe kulaba nga Nvannungi yeekuba mu nju ya Kati. Tewali n'omu yali ateebereza nti Kati ye yali ayagala Nvannungi. Olwalaba munne ng'azzaawo oluggi. Ng'amaze okuyingira tebaalinda kulaba bisingako awo nga balaba ly'abaleese. Baasalawo okusirika okutuusa ng'ebula olunaku lumu abagenyi okukyala balyoke babifuwe Kasatiro. Abantu baateranga okugereesa nti ababiri bakuuma ekyama wabula abasatu basattulula, naye ku luno tekyatuukirira. Omu ku bakyala bano yasalawo okubbirako mukyala mukulu era n'amukuutira obutabuulirako muntu mulala yenna. Ky'ataamanya nti omukyala ono yali assa omukago ne nnyina wa Nvannungi nga tannafa okumulabirira era n'okumuyamba ng'agudde mu kabi. Mukyala mukulu yadduka bunnambiro n'awandiika akabaluwa n'akawa omuntu gwe yali yeesiga akatwalira Nvannungi. Kaali kagamba bwe kati: mwana wange, nja kuyita mu byangu kubanga akabi kagudde. Bamaama bo baakuwondedde eggulo ne bakulaba ng'oyingira mu nju ya Kati ng'obudde buwungedde. Wempandiikira bino nga Kasatiro tebannamutegeeza, naye obudde bwonna bajja kukikola. Sala gonna okulabula munno kuba kitaawo kaamukwatako ng'eye bavuunika. Mwana wange, ky'ogenda okukola sikimanyi, naye kankusabire kuba oli mu katyabaga kennyini. Nze maama wo Fedde. Nvannungi olwamala okusoma akabaluwa yadduka za mbwa ng'agenda kunoonya Kati gye yali mu nsiko, era olwamutuukako bw'ati Kati yategeerawo nti waliwo ekyakabi ekyali kiguddewo. Nvannungi wakati mu maziga yamutegeeza ebibaddewo era n'amugamba adduke mangu nga tebannamugomba mu bwala, era yamukuutira obutaddayo wuwe. Baagwaŋŋana mu bifuba. Nvannungi n'amugamba nti mukwano, simanyi kyakugamba mu kaseera kano okuggyako nti tewali kiri kujja mu mutima gwange, era kye mmanyi eno ebadde entandikwa kubanga Lugaba agenda kutulabaganya nate. Yayogera bino nga bw'amuwa akamu ku bukomo bwe ke yanaanuula ku mukono gwe era n'amukuutira akakuume okutuusa lwe balirabagana. Kati yakwata emikono gya Nvannungi gyombi n'amugamba nti Nvannungi, sigenda kwejjusa n'akamu byonna ebirintuukako olw'okukwagala. Kansabe Lugaba atuwe obulamu tuddemu okulabagana. Yasikayo akatambaala mu nsawo ye n'akamukwasa nga bw'amugamba nti akatambaala kano jjajjange si z'omu ye yakampa. Wessiri kakakusangule ng'amaziga mu nnaku n'entuuyo ng'okooye, keyambise kabe mu kifo kyange. Yamuta era ne basiibulagana nga tewali amanyi kiri mu maaso gaabwe. Kati aba yakatambulako ebigere nga biibyo, Nvannungi kwe kumuyita nti Kati. Bwe yamuyitaba n'amugamba nti Kawuna. Bombi baaseka ne baawukana. Bwete essuula nayo n'engimala. Ate mu nninde mweddako ng'Omukama akkiriza, wangaala ayise abasajja.